banaye mujje mpitidde wano mpitidde wano temumbuuza lwaki mpitidde wano bane nga temunnaweza tweets obwedda mukola ki obwedda mukola ki mwangwe bannange temwerabira hashtag yaffe manyi mutera okwerabira olaba gavumenti yenerooza nti buli omu musiru kati batandise okuleeta ebiboozibozi babadde babasudde waabwe ebiboozibozi simanyi momo simanyi ate biki simanyi ate daxi simanyi biki ebyo byonna bibadde biboozibozi bipange ebyo byonna bibadde biboozibozi bipange era bwe munaabibuuka mujja kulaba kye mbagamba bano abasajja tebakyalina kyakubagamba oba okitegeera tebakyalina kyakubuulira bannayuganda okujjako okuleeta ebiboozibozi ebyo kati waliwo ka vidiyo kendabye ke batandise okusheyalinga naye mwe bantu mu oba emitwe egyammwe gikola bulungi naddala mwe abali mu sitwago osheyalinga oti ebintu ebiva ku tv ze Uganda gwe tumanyi ti oba okolera Museveni gwe kyolina okumanya buli lwosheyalinga ekintu ekivudde ku tv ze Uganda oba okolera Museveni publicity ffe tulina kusheyalinga bintu bikwatagana na struggle bintu bikwatagana na kujjako Museveni tulina kujjukiza bannayuganda ebyo tulina okukola ki bye tulina okusheyalinga sebyo ebintu simanyi mugundi ajja ekiboozibozi ku gundi ku tv n'akibaleetera temubayinga kasasiro oyo awo muba mukolera Museveni banga Museveni ali mu kulwana nnyo nga bw'okiwulira okulaba nga ajja amaaso gammwe ku kubanja akalulu ku kubanja abantu baffe bawamba ku kubanja drone ezikwata abantu ekyo Museveni kyayagala okubajjako nosanga oli atadde ekifaananyi kya pulezidenti waffe atadde ekifaananyi kya pulezidenti waffe ku akawunti ye naye ali mu kusheyalinga momo 19 nosanga oli atadde ekifaananyi kya pulezidenti waffe ku gundi ye tasobola kuteekako baana drone bye zaakwata tasobola kuteekako baana oba kifaananyi kyonna kya luguudo lubi wabula ali mu kusheyalinga momo 19 ali mu kusheyalinga simanyi Fulugasiya abadde ku gundi ku NBS Kalakata ng'ali mu kuyomba kati ebyo sharinga byaki awo Museveni wabaagala awo Museveni wabaagala awo wabaagala Museveni tayagala kuwulira nga mugamba nti mukyawamba abantu baffe tayagala mwogere ku kiwamba abantu tayagala mwogere ku bajedi mutwe tayagala mumujjukize nti mutabani we bamuyita mu ICC ebyo tayagala mubyogereko tayagala mumujjukize mu video bwe yakoze nga avuma abazungu ebyo tayagala mubyogereko tayagala mubisheyalinge ayagala musheyalinge ebyo ebibozibozi by'aba celebrity ebyo bistanti bye beeterawo ebyo byayagala mukole n'okwata gundi yo namba okyayogera ku Fulugasiya okyayogera simanyi kulina essajja simanyi li processi n'okwata mu kavidiyo kaabwe n'okateeka wano kati waliwo n'abasiru abalala abajinga be nalabye nga bali mu kusheyalinga kine ono omusajja simanyi ye majjambe simanyi majja biki oli mu kuzannyira mu muzannyo gwa Museveni gwasinga okwagala Museveni buli lwe bayita ku social media ne balabanga musheyalinze Fulugasiya ne balabanga musheyalinze maama mabugo
ne balabanga musharinze bana abantu simanyi ebyo ebibozibozi byaba momo simanyi ne balabanga musharinze mumanya awo kiba kimukolera aba abazizaayo mwebake aba abatutte Museveni kyabagalako just ne bwe ba second emu bweti nabbo obwongo bwamu aba abamazi bane mumpereze gundi mumpereze linki wana abantu batweetinge tuli ku Barack Obama gwe tuli ku Barack Obama tuli ku Barack Obama gwe tuliko twagala tumutereko tweets eziwera bane munterewo linki wano Aaron oli luddawa temwerabira hashtag zaffe tuli mu kutambuza Uganda is bleeding then endaleddako hashtag source mukisegedde then osobola okwongerako endala eyawo ba Uganda life matters naye mbadde njagala tukozeseze ebbiri for the moment ate tubeere uniform onaku olwajjo abatamanyi kyabaddewo onaku olwajjo twagenze ne tukyalirako royal family gye bayita queen w'Ebungereza eyeetolerwako ensonga ne tumuterayo tweets zaffe kaka almost 6,000 message bagifunye kati leero tuli ku Obama kati naye gavumenti yene eri mu kwagala nnyo bande mbeegayiridde mwegendereza ebigambo Museveni byayogera yabadde ku katuuti n'agamba ebya politics byaweddewo campaign zaweddewo eyo statement yabadde agitegeeza nga kyayagala ayagala akibateeke mu bwongo nti buli kimu kyawedde era buli kimu kiri nnomo nga mulaba ono omuwumba tuutu simanyi ye yani oyo Sheikh Mubajje simanyi ye Mubajje eyavuddeyo n'alyoka yasamya akamwa ng'amaze okulya piraawo n'alyoka agamba musimanyi ebyobufuzi byawedde tuddeyo tukole emirimu gyaffe oyagala kutugamba tumbusimanyi ebyobufuzi byawedde ng'abaana baffe bali mu makomera gwe Mubajje tomanyi nti abasiraamu bali mu makomera tomanyi nti abaana abavubuka bali mu makomera tomanyi nti gavumenti eno yatemula abantu ng'ennaku z'omwezi 11 Novemba tomanyi nti gavumenti eno yatta abaana okuli Rita na Bukenya okuli Sekamwa okuli Sweet Pepsi kati ebyo mwagala tubiteeke eri tumuvinge forward ndoza mwakirabye kasita Museveni yakyogedde kati bagenda kuyita mu banaddiini baabwe bakaada era bajja kuyimiyanga mu mizikiti nga bagamba abavubuka muddeeyo mukole buli kimu kyateredde tewali kyateredde tukyabanja akalulu kaffe tukyabanja entebe yaffe tukyayagala entebe yaffe kubanga Museveni si ye yawangula akalulu ennaku zaali 18 ku 19 Museveni ne gavumenti ye kyobona nti babaleetedde ebipuroguramu ebyenjawulo buli kiseera diversion ako kamomo 19 singa mbadde musobola okakwata bulungi ne mukakuba empi 2 kayinza okugamba nti bino tubadde tuli mu kusaagamu nenawo omuntu ali mu nnaku n'okwata ebyo ebiboozibozi okujjako nga temwagala nkyukakyuka wano we tukutte Museveni tulina kwongeramu bwongezi ka puresha bane mumpereze link abantu bagende batweetinge mumpereze link abo bayinza okuba babadde batulindidde eri ku jebi muwonge mubagambe tuli wano bajje oyo Mubajje nayimya naga simanyi mbwe ebyokulonda byawedde tuddeyo tukole Mubajje linda lwe bali kutwalira mutabaniwo oba omuntu owa family bali mukuba amasasi naffe tujja kugamba okulonda kwawedde naye mwe abantu abali ku social media kuno ng'omanyi oli mu struggle ng'oli mu kusharinga ebiboozibozi simanyi momo 19 simanyi oli mu kusharinga ebiboozi bya Fulugasiya simanyi okyasharinga ebiboozi bya simanyi gundi bamugobye mu nyumba kati nze kana akasajja akave Sweden lwaki nkwata obudde bwange ne data wange ne kateeka ku posti ku Facebook yange lwaki siteekawo free baganda bafa bali mu makomera mumuloze ekiwamba abantu kyaggwawo drone zikyakwata abantu ne kati onalooza ddi ku drone ezikwata abaana baffe ng'oli mu kusharinga momo Gasiya onalooza ddi ku gundi ku bantu baffe abattibwa ng'oli mu kusharinga Fulugasiya onalooza ddi ng'oli mu kusharinga oyo kasasiro waabo
n'okwata ebiboozi bye bajje ku TV zaabwe z'omanyi nti zikolera mu 7 ate naawe n'okireeta n'okiteeka ku gundiyo. Neebaza Abannayuganda abaategedde ne mutasheyalinga ekyo kisimanyi babadde babaleetedde ekintu ntukiri awo musimanyi embaga y'ettooro ekyo mwakisheyalinzeeko katono ne mukifiisa mwebale nnyo mwebalire ddala. Omanyi kati eno gavumenti terina kyetasobola kwekwatako. Ate n'ekirala kyembeebazaako mwebale ku igino walinga omusajja gwe bayita Ekoni. Oyinza okulowooza nti mulambo gw'obadde okimanyi nti mwali mu Uganda. Gw'obadde okimanyi nti mwali mu Uganda mwamwigino walinze ye mwamusuula yaggwa. Bane mumpereze link. Mwebale butagenda ku mwebale butasharinga ebyo bibagabagamba simanyi Queen w'ettooro simanyi biki yasoose okuwasa. Ekyo nakyo gavumenti yabadde egenda kizimbirako kibeere mu mawulire ennaku 3 TV ekikwateko radio zikikwateko namwe aba social media mutandiko kyogerako. Era teweewunyanga waliwo buloga avuddeyo n'atandika okugamba nti mujemba bulire embaga y'ettooro ate tebalina byakola. Bano bemuulira bagamba musimanyi Twitter tejjaako mu 7 simanyi Facebook tejjaako mu 7 muddeyo ku drawing board abo mbagambirewo mwe mukolera mu 7 mwe mukolera mu 7 mwe nesinga mwenda mwali mumanyi engeri gye tubalamu omuntu ono singa temukyashe baagala kubajja ku mulamwa gwa kubanja kalulu kammwe. Kyola nti babaleetera bino bimomo gasiya ne babaleetera ebyarema gasiya ne baleetera kino kifuulu gasiya ne baleetera kano akasajja kagasiya. Osegeera aha gundi yino link yino kanji bateerewo link yiyo njagala mubeere focused mubanje baganda baffe kubanga bakyawamba abantu drone zikyakwata abantu ekyo temukyerabira. Muyina engeri gye mwayigino walinzeemu Ekoni mu 7 n'alabira ddala nti eyo loosi yamusaze mwebale awo mutandise okutegeera struggle n'ebyo ebya momogasiya nabyo mu bigino balinge eyo. It is a well stipulated plan. Ne bwaba buloga nga yakitadde ku page ye mugambe tukoye diversion zammwe bwe munaabeera bagezigezi kamba bulire eno gavumenti etiye ekintu kimu kubanga abali ku ground yabasiiwaza naye buli lwetunula ku Facebook ng'eraba wakyaliyo abakyalemeddeko ekyo kigikola bubi nnyo. Kati onaabuuza kiki ekiddako kubanga simanyi tomanyi ki kyotamanyi toli Munnayuganda ekiddako kubanja buwanguzi bwaffe ebyo ebibuuzo tobibuuzanga nti mwana kiki ekiddako. Bali mu kulwana nnyo kujja Kyagulanyi mu mawulire bali mu kulwana nnyo kujja Kyagulanyi mu bantu. It is a well planned move naye mwe abamu temubuuka mwe mutubuulire ennaku zino Nuupu efuna airport mmeka e Uganda. Nuupu efuna airport mmeka. It is a process mpola nga batusikamu mu mawulire gaabwe nga batusikamu. Kati ffe tulina kulemerako kubanga TV ezaffe ze zino zirujjuliro ze zino zikyoto ze zino zi Ame TV ze zino zisama Uganda. Kati kasita mukkiriza ne baba infiltratinga nga bwe baali batandise kubanga baali bakikoze bagenda ne bafuna omuvubuka omu n'abazanyira ku bwongo n'abalaga mbu ye yasoma nnyo mu mawulire najja n'abalimba era yagendako ne ka portion yakamu. Osegeera yagendako ne ka portion yakamu ak'abantu abalina obwongo obunafu n'atandika okubasiriwaza bw'ababuulira kayiira bw'ababuulira nga baluisi bwe bali ababi bw'ababuulira simanyi bwe bazimba dynasty kubanga ekyo Museveni kye yali anoonya. Yali ayina portion gy'ayagala okuggyako era yagifuna ne lwakuba nti si nnene nnyo naye nga that was the main target. Bana elinki yiiyaawo tuli mu kutwitinga. Museveni aba alina okunoonya engeri gy'abapenetratinga kyobola ntukyalina babuloga tebakyalina byakwogera tebakyalina byakwogera kati bajja buzi kwogera kutwaliriza lunaku. Kati kye bali mukola kukyooka kujja
Kyagulanyi basoke bamujje mu media ate nga mwe bennyini temunnabuuka abamu temunnabuuka muzannyo gw'abano basajja temunaba kubuuka muzannyo gwa Museveni nabagamba buli lwe mulaba ekintu nga bakikuba nnyo mu mawulire nga bakifudde topiki mwegendereze awo state eba esobola okuyisaawo kyeyisaawo oli simanyi ku kaani ono omwana waffe gwe mbadde mutambuza musimanyi mbufeesi erabika bubi yekubye makeup gwomanyi bintu bimeka diiru meka ezayise nga mulimu ebyo ebyekisiru omanyi diiru meka ze babadde basayininga ba Museveni ng'oli mukushayalinga ebyo okyegedde kati mwe mulina kubeera bagezi nabagambye Museveni buli lwakeera ku makya n'alabanga social media mutandise okusharinga kasasiro wa Anikati Sabula mutandise okusharinga simanyi live wire muba muwedde eno gavumenti esobola okuteekamu akakazi kamomo simanyi 19 nekateekamu sente nemanya nti basobola okutwalirizaako obudde nga muli kweyo topic musegeera ne bakwata ekirala bano tebalina kyakubagamba kubanga tebagenda bazimbira malwaliro tebakulimba tebagenda bazimbira nguudo tebakulimba tebagenda kubazimbira masomero tebakulimba bagenda kubakuba siyaasa bagenda kubakuba siyaasa mpaka temusuubirayo amasomero amapya temusuubirayo emirimu emipya temusuubirayo enguudo empya temusuubirayo enkyukakyuka nti mugenda kugaggawala bagenda kubakubisa siyaasa bajja nakuleeta abayimbi batandike okwekuba oli ayimiye ku station befuule nti balwana naye nga kiri planned mwe muddaawo ng'eri bayisa zibbiiru ng'eri bayisa biddiiru byabwe nga basooka bazingako ettaka lyammwe nga basooka bazingako buli muntu eno drone bwe ziyoola abantu kubanga amaaso mwagajjayo pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu yakoze posti leero efunye shares mmeka mbabuuza pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu gwe mugamba nti mukkiririzaamu yashayarinze posti ey'abaana abali mu makomera ey'abaana drone ze baawamba yafunye shares mmeka mbuuza mwabeefuula mbu mwagala nnyo struggle yafunye shares mmeka bameka abakutte message eyo ne mugiteeka ku akaunti zammwe mbonammwe mwagala nkyukakyuka enkyukakyuka bajagala batyo sooka oyagale kiri kikwambale bameka abagikutte nga bwe yabadde ne mugishayalinga naye omanyi abasiru abagwagwa abakashayalinga ebintu bya momo simanyi 19 omanyi abasiru abagwagwa n'abatategeera abakashayalinga ebintu bya kino kifuulugasiya naye nga posti pulezidenti gye yataddeyo tebagishayalinze aho be bannayuganda mbu baagala enkyukakyuka bwe bamalanga bagamba Kyagulanyi yatunda struggle oli mukushayalinga fuulugasiya oli kushayalinga kana akasajja akalina obulevu obwa white n'okwata akantu ngaako ke batamanyi beyond Kampala ng'oyinza n'okasanga ku luguudo e Kampala n'oyitako kayite ne tukwata struggle yaffe ne tuginarrowinga ku bafuulugasiya ne mukwata struggle yammwe ne muginarrowinga nebeeraawo mumanyi lwaki abantu abasinga mu region endala bagamba nti abantu abamu abali ku social media kuno tebabategeera
wakuba temumanyi wakuteeka priorities abamu. Bangambye nti abantu tebali mu kutwitinga. Bajja kutwitinga balimba. You should know where you have to put ate gwe ayagala okummanyira Bobi kole si kuombulira ekyokukola sebo mukama wange. Kubanga na zino ze tutwitinze abamu temubaddewo nga tuzitwitinga. Twazitandise misana. Tebakugamba nga konti mbulookinga. Bane temwerabira hashtag zaffe. Waliwo abangambye nti stop talking. Andekeddeawo bannange, ndekeddeawo okwogera. Kankulagireko bwerere munnange. Ndowooza tontegeera butegeezi. Omanyi ndowooza waliwo abatantegeera butegeezi. Abadde amanyi nti bw'anaagamba nti nyiga akapeesa mbu mmutye. Bye bye. Kati oli eyo ofa obusungu. Togenda kale kuddamu kundaba kyekizibu. Ate kiruma. Bane abakatuuka tuli ku owekitiibwa gwe bayita Barack Obama. Gundi zaffe temuzeerabira ze tukozesa. Hashtag zaffe temuzeerabira ze tukozesa. Hashtag Uganda is bleeding. Then eyokubiri hashtag bakita source. Bana abaana ndowooza tebantegeera butegeeza. Omanyi gwe ontegeera oba ombulamu? Ndowooza bwondaba ompita bano babuloga bomanyira noga kola kino. Ane nze siri mu share go to my YouTube channel. Bye bye. Kati oli awo ondabira walala. Ojja obuuzeeko abamanyi bajja kugamba oyo muveeko muzolo. Bane hashtag zaffe ze tuli mukozesa. Hashtag esooka Uganda is bleeding. Eyokubiri tukozesa gye bayita sosh. Then osobola okwongerako kale bw'oba oyagadde eyiyo naye nga ezo ze njagala zisooke zirabikireko. Hashtag Uganda is bleeding. Kubanga teweetaaga kuteekako gundi nnyingi nnyo okubuzaabuza abantu. Abantu bano abasinga beetaaga just hashtag eyo etambula then ne evidence. Ate nekira temuteekako evidence etali ya Uganda. Make sure that the evidence is what? Is current. Waliwo agambye wano nti nammwe Barack Obama tumazeeyo. Gwe patience si gw'otubuulira ekyokukola munnange. Oba owulira ng'okooye genda weebake. Bwe tunaaba tukuyise ku Twitter hande endala ojja kujja. Ffe tuliwo Obama. Oba okooye okutwitingayo genda owummulemu.
totuvuga speed mama wano tubeera na agenda kye bayita protocol bwoba okooye okutwitinga ku Obama okooye abantu batwitinze wano nga watandise kubala tweets abantu bali mu tweets almost bisatu omuntu omwe atwitinga tweets bisatu otuwoleza simanyi tubaddeyo tukooye woba okooye genda webake wano wakyaliwo abakyayagala okutwitinga omugiswa agamba tsoko ne liiro awulira nga okooyo okutwitinga ewali Obama genda webake tewali akukubidde simu kuyita wano otugjeeko akamanyiro n'akajanja tuyinza n'okusalawo ne tumalawo wiiki nnamba data waffe obudde bwaffe ate obajjajja yeerayiza lwaki tukaayana ffe tuyinza n'okusalawo ne tumalawo wiiki nnamba data waffe obudde bwaffe tetulina stress actually ate ffe benyini ffe twawangula bw'oba owulira nga gw'okooye genda ku TikTok genda okole TikTok otandika okuyimba ennyimba z'omukwano obudde bugende weebake ffe tulumya tuyinza n'okusalawo ne tubeerako ennaku 5 ku Obama ono yekka yekka netubeera wano netubeerawo naye ekizibu ate kino kankibabulire baganda bange ffe bwondeetako feeling si wano ojja kuluma omutwe gwa bwereere oyinza okulowooza mbu simanyi mulimu abamu abateekamu feelings mu bintu bino mbu weeyisa bubi ererere oyogera bubi bannange siri mu kunoonya eno programu si yabanoonya ono tetujja kukwanirawo tujja kukola mirimu gya ggwanga mbuza akavubuka ako kantama erere nakutama gwe bakugambe nti nze nkwagala ennyo nkumanyi nnyo ne bwe nkutama kasita swage gwe ogenda kuddamu okundaba ye nga nkwagaza ki munna nze atanoonya mulimu nti munnange nja kusanga ompa omulimu toba tuli ku programu y'abanoonya ekitugatta wano Kyagulanyi bw'atuuka wali mu State House bwe ndi kusanga ku gate nga ffenna tugenze kulomba gaga nti munnange naawe ovuddeyo nti ye nange president yandabye swi toddamu nakundaba siina na budde era tobeeranga eyo n'omenyeko omutima nze kyowala neewuunya abantu mbu mukwano gwange tubadde naye mu struggle nze ansobedde biki omuzungu yakola akapeesa ke bayita bulooko bwenkunyiga bwe bye bye gwe gwensanze wano mu bukulu mbonumya omutwe leka naawe osimanyi munnange nyiize nnyo mukwano gwange yankyaye erere ogwanga kunze obudde nina butono nnyo mbuze nyige mbu omuntu wa musirogo dedda mbuze nyige nzirawo ndwale mulimu abantu bambi n'obasanga nakugamba comrade munnange mukwano gwange asobedde mukwano gwange mbu naatandika okulumwa enjala mbu naatalya mmere
muyina n'ebyo ebiseera wamma tutwitinge mwe bendabye mu bukulu mukama katonda wange ow'ekisa mwe bendabye mu bukulu nedda sobola kugwagwa wala kutuuka awo bwe tulisisinkana mu state house nga ffenna tugenze wa pulezidenti ne twetomeragana ngaga munnaye ontegedde nti kutegedde munnaye nange mbadde mpiseeko wano swi bwe mba mwagala okunyumirwa sitoga eno mugyeemu feeling si wano beera free beera flexible akwagala mwagale atakwagala mwesonyiwe waliwo agambye nti Twitter emulaze nti ali robot genda wali eri kukagundi ogambe nti you are not a robot bajja kuwa options bane mwangu tunaatera okuweza tweets zaffe 15 twagala tulabe Barack Obama bw'ataatu recognizing olaba n'abanga abafamile yange banvaako ne famile yange yanvaako mweno musaaga bane tutwitinge okutwitinga bwe kuti kunyuma ate bayire kino kankibabulire mba siyomba nze sina guraji yonna ku muntu sina guraji yonna ku buloga kubanga sina buddo nze atalwanirira kubeera buloga actually nsaba nnyo tufuneyo abantu abalala basobola okukola ekintu kino nga nze kyenkola tufuneyo abantu abalala nga tuggyeko muganda wange Faziru Mayanja twagala tufuneyo abantu bangi bajje bakole ng'omulimu guno bannange naffe tukoowa mutusaasire tukoowa bwe just imagine omanye saawa mmeka ze njogereramu njogera okuva saawa 4 mpaka saawa 6 nempumulamu saawa 2 nenjogera okuva ku saawa 8 mpaka saawa 10 nempumulamu saawa 2 nenjogera katugenda kwogera wano okuva saawa 4 mpaka saawa 6 bannange awo bwe bulamu ki ono bwakugamba simanyi kutwitinga bw'omutereeza ono bwakugamba kola kino bw'omutereeza ono bwakugamba kola kino ndoza nange tandika okusaba omusaala nange mpisenga wa akabbo bannange mumpe ya akabbo okisegeera esaazi nomala oyisa akabbo bayinza okutwala ku social media yonna batandise okutusaba sente zaffe badayi batwange bane mwebale kutwitinga tweets nzira bazijja kandabo batucha trendinga kati guys thank you very much we are still trending tucha trendinga abamba badde babuuza olaba otya nga mu trendinga ngenda balaga ngenda kubalaga how you see nti tucha trendinga waliwo ngambye nti I thought you are enjoying tweeting. Yes, I'm enjoying. Muganda ange Fred Lumbuye webale nnyo omulimu ogwo webale nakulagirira abantu kugenda ku Twitter omanyi government yeno eri mu kwagala nnyo okutunafuya osegeera government yeno eri mu kwagala nnyo okutunafuya okutulaga nti bye tukola temuli makulu naye kankubuulire bw'obanga oyina kyogoba omwogezi takusuuzanga kayanzeko ffe leka boogere nga bwe tukola leka batujerege nti tutumala obudde nga bwe tukola at the end of the day tujja kufunamu ebibala nze mbabuulira baganda bange life is all about kulemerako
Olita jana akunafuya nagamba nti you waste your time here for nothing. This, we are not wasting time. I can assure you tugenda funa mu kintu kino. It might take longer, but I can assure you ebibala tujja birabako. Tokkiriza muntu kuleetera kufiiringa sorry. Waliwo agambye nti Twitter bwe kugamba nti oli robot. Okwataawo wenyini n'ogamba olina woonyiga n'ogamba nti no, you are not a robot. Then bajja kuleetera option. Don't listen to anyone telling you that you're wasting time. Because if you were wasting time, that person would not be there also. That means he or she is also wasting time. Ochegera, they will bring all kinds of ideas to demoralize you. And it has started. Some bloggers are making you feel that you're doing nothing. The truth is you're doing something. No one goes for somebody who is doing nothing. They always go to that person who is doing something. Don't be discouraged. Let nobody, even if he's an NRM, to tell you that you're wasting time. If you were wasting time, they could not come to you to tell you that you're wasting time. It is one way of demoralizing you. It is one way of making you inferior. To feel like you're pushing something and it is not going. It is the same scenario they were trying to build on us. That Museveni has been sworn in, so we need to get demoralized. Actually, we need to push. Right now, we need even to be very, very vigilant. We need to be very determined. Because that is one way a dictator plays his games. He wants to show you that you have failed. But right now, we need to even be more stronger. Because the truth is, the man is in his last days. You can see the panic. You can see the country. You can see the economy. They are doing bad. But they will employ some few people to just demoralize you. And let no one come here, nobody come here to tell you you are dreaming. If somebody puts such a comment, it is simple. If somebody tells you, it is normally used by NRM. They always tell us, oh, you are dreaming. But if somebody tells you you are dreaming, that means you are at the right thing. You are doing something great. Because big things are achieved by dreamers. If you are not a dreamer, then you cannot be successful. I saw some people in NRM, just because they are feeling the heat, they have started saying we are blackmailing the government. But we are not. We are giving the world the truth. And these people fear the truth. We don't bring any photo which is fake. We don't bring any video which is fake. Why do you want to hide something which is right? If you want us to put good things out there, do the right thing. What we are doing, we are giving the real reflection of what is in Uganda. Why do you want to keep on lying? Do the right thing. Let our brothers and sisters leave prison and see if anybody will post about drones kidnapping people, adopting people, killing people. This is not a blackmail. It is a reality. If somebody tells you you are dreaming, that Museveni is already sworn in, tell them, if you're not a dreamer, then you are not a human being. The Museveni they are supporting, he had a dream. If he had no dream, he would still be rearing cattle. Big things are achieved by dreamers. Don't feel demoralized by these bloggers. Don't feel demoralized by these few individuals who are just target workers. They are in their late evening. Don't feel offended by these so-called friends of yours
who are turning their guns against our president and the leadership. These were not meant to be in the struggle. These were bypassers. For you, stay focused. We are many, even the Bible says it. Many are called, but few are chosen. Many are called, but few are chosen. The road to heaven is not wide, it is small. Can I repeat it? The road to heaven, it is not wide, it is small. And the Bible says, even in heaven, you have to fight to enter there. The doors to heaven suffers violence. You're not going to get everything on a silver plate. Never. Never. Life is life. We have been here for only 3 years, but look at how we have exposed the system of Museveni, which he has taken. The system of Museveni, it has taken him 30 to 40 years to build it, but we have destroyed it within a period of 3 years. That is the greatest achievement we have ever made. Don't be demoralized by these guys, these so-called bloggers who are posting, what next? Omusajja yamaze okwerayiza. My dear, life is a journey. There is no easy walk to freedom. You're not going to just wake up one morning and you are in a new Uganda. You have to work for it. Wake up every day. Write an agenda. Every day that passes, Museveni is going. But the question is, what have you added on to quicken Museveni's going? Or what have you done to make Museveni stay around? We should work very hard to see that Museveni goes, and not to work very hard to see that Museveni stays. Simple. Any person you see talking things which are not connected to moving forward, that one is an enemy. Hit on the head. If you see somebody telling you a thing like, what next? Go back on the drawing board. We don't need to go back to the drawing board. We are on the right track. This is where we are supposed to be. This is a revolution. A revolution has no direction. So don't feel offended. Let anybody not come here to demoralize you that you're wasting time. You are tweeting. Museveni cannot be removed on Twitter. My goodness. All we are asking for is not Twitter to remove Museveni. But Twitter can play a lot of roles. One, the greatest funders of Museveni, they come from the West. Half of his budget in the Parliament of Uganda is funded by the US. The guns, Museveni does not manufacture the guns. They are given to him by the US. The projects which are being run by Museveni government are funded by US and UK. So don't listen to an NRM who comes here and tells you Africa, Uganda, we are independent, is a big lie. Uganda, where we are, we cannot even finance our budget. Most of the money which is going to finance the budget of July is going to be borrowed from IMF, from US, from UK, from Germany, from Switzerland. So that is a lame excuse. NRM is just a part of propaganda, nothing else. So when the whites or when the West stands with the oppressed, Museveni says, we are dealing with people to overthrow him. But Museveni was in Libya. Museveni, his family was in Sweden. He was getting help from Sweden, from America, from UK. Up to now, he has lobbyists in the UK.
He assigned a company called Mercury to run his image well in Europe. So why do you come here and bring such a very silly argument? The brains. You have to be smart. This regime operates on propaganda, but you just need to be smart. They operate on propaganda, diversion, and lying. That is all. You want to tell me Museveni can do anything in these 5 years which can benefit Ugandans? Who tells you? If he has failed to do something in 30 to 40 years back, you think he's going to make a miracle? You think Museveni can remove corruption in Uganda? You think Museveni can give a job to a person who is not related to his family right now when he's in the crisis? And don't worry, very soon they are going to be introducing MAAMA NYABO as a vice president. Now when you see that, they are protecting their property. Ugandans, you are on your own. I repeat, Ugandans, we are on our own. So we need to fight as Ugandans. One word is enough for a wise person. Tutwitinge. What I'm asking from you, stop sharing diversions. Bane mwangwe. Bana Uganda muli kulwa mwe nze mbabuulidde. Mwabalowooza nti muyamba Kyagulanyi mbasaasidde. Kyagulanyi can go to any other country n'afuna obutuuze ate gwe kyotasobola. Kyagulanyi can decide okugenda mu nsi endala. Nate gwe tosobola. Kati tuli ku lwaffe. Nze mbabuulidde. Era bwe tuteerwanako tutandika kuwoza pulezidenti tuzzaako ki? Guno omulimu si gwa pulezidenti, guno omulimu gugwo. Kyagulanyi sentamu waali awo asobola okusalawo n'agenda ne bamuwa obutuuze mu nsi yonna ate temulina kye mumubanja. Kubanga yegugwa gukoze. He has played his part. It is upon us. Era nze bwe ntunulira abantu nga batandika ogamba Kyagulanyi ddayo mu people power. Kyagulanyi si yalina okuzzaayo mu people power. Gwe olinda ki okuddayo? Gwe tolina mutwe gugwo. Kiki kyoyagala Kyagulanyi pulezidenti kyatakoze kyoyagala akukolera? Ate kisinga okunnyumira nti abasinga okwogera ebyo bali mu diaspora. Kye mukozese bulungi ekigambo diaspora.
eno struggle toyina gwoyamba owulira walobe nawulidde beeyogeza mbu nabayiirawo omubiri nange nayiwawo omubiri eno struggle neeyamba kati okuva eri nogamba simaye bakuwa ekifo mbu olwokuba wayiwawo omubiri kitegeeza nawe wali tageti waaka kyogamba luyita nabukenya eyafa ye yali alina ekifo kyeyegwanyiza bagoloba betwaziika balina ebifo bye beegwanyiza bano abaana baffe batomera buli naku ababoodaboda beesimbyewa so nga tonayogera bintu ng'ebyo bano bakatobe bawambye embaale kato umaru n'abaana bana babadde tebalina bagenda kwesimba naye tugenda almost mu weeks 2 tetumanyi gye bali tetumanyi oba babatta oba babajjamu enjala oba babajjamu amaaso babajja mbaale up to now we don't know where they are tetumanyi oba balamu esimu egenda kudda mwezikire bannange omuntu yajjirwa ekisimu kino bane mweyongera okutwitinga nzija